Agaka guwao omuyimbi John Black asimatuse akabenje na tera. Asimatuse akabenje mwabadenga atambula ne timu ye kulugendo uri wabade bagenda ko. Webali nyo kubango liku mkutuga fegu nongo tugobedera. Okola chama nyo njini dala. Gena maso subscribinge. Atera o likinge. Tuwe na tera nga tugendela maso. Getufunyeko ku kabenje kano haka mwana mlezi John Black. Abanji gumanyinga John Kasada. John Kasada mwana weidinda mwana musoga. Sono nyimba nyingi ze mmanyiko omuli give me your number tukwatagane. Singa mwamanyira ku ngombe abwa abwa abwa. Binji nyonyonyini dala. So omvubuko ono babadde baina trip gye bagenda ko eya kuyimba mu show emu ngeri side za serere. Serere gye babadde bagenda. Wabula atera ne bafuna akabenje kyekyo mukisomobi. John Black awandise ku mukutugwe ogwa internet ngagamba nti mukama Katonda aso ayongedde okumuwa omukisa ye okusako ne timu ye ogw'okulaba omusana oluvannyuma lw'okusimatuka akabenje. Essaawa zino we twogerera olwe first aid gye baba wadde nga bafunyeko ku bisage ebitonotono bakyali mu ddwaliro. Gali okumpi ne mu kibuga kyeserere naye nga ateera obulamu bwabwe tebuli mu mbeera mbi era embeera gye bali mutetiisa. Twebaza nnyo nnyo Mukama Katonda nateera ku lw'omukono gw'atadde ku bantu abo n'omukisa gwayongedde okubawa. So tujja kuba tukuwa information endala esingako wano nateera kugakagwawo ku mbeera eno eya mwana mulenzi John Black. Eky'omukisa omulungi ali mu mbeera nungi ebisago si bingi naye nga akabenje ke bafunye babadde motoka drone abadde mu team ye abadde ku namba ya UBE kwe badde batambulira nga omwami ono mumanyi bulungi nnyo nnyo nnyini ddala mulimbi w'eggwanga yasinga okuleeta eddoboozi ery'ekifuula nnenge n'eritabula abantu abasinga. So ge mawulire ge tulinawo essaawa zino weekuumire ku mukutu tovaako.